wabadde ova mpitewo ng'abatuuze bagobagana n'avubuka abadde baleeteddwa okusaba emmere y'abantu kwasa n'okukoona koona ennyumba zaabwe ku kyalo Katereke mu ttawuni kanso y'Ekyengera mu Wakiso. Temudduka mubeerewo. Mubeerewo. Arrest them. Stop where you are. Stop where you are. Kigambibwa nti waliwo eyayita nannyini ttaka lino ayitibwa Mama Nyanzi ateebeza okubeera mabega w'okusaawa ebintu by'abatuuze. Wabula Federico Sebuguzi atemeza mu gy'obukulu 7 abatuuze gwe bamanyi nga nannyini ttaka agamba nti ettaka lino lirye bwoya era tamanyi Nyanzi gye yavudde kusaawa bintu by'abantu abaagulako ebibanja. Najja kuno 6/5 mwezi gw'12 6/6 n'engula ettaka lino nje naguza abasenze bano abasenze ku ttaka lino. Nenyinzi kulaba abazukulu bakula siyo Mama nga bajja n'amajambiya nga bango bakuttaka lino banga batelyawo. Kyokka Mama Nyanzi bwe tumutuukiridde aganye okwogera mu kamera zaffe ng'amaloboozi agamukwatiddwako ategeeza nti ettaka lirye era ng'abantu abaliriko tamanyi gye baava nga n'ebyokuleeta bakanyama okwono n'ebintu by'abantu abyegaanye. Alage demarcation alage line entufu itakala sio lenzo lili ni yango lili tina manyani ya sense baba tuza wabadde bakao bategeeza ntsentebe w'ekyalo kino Kalema Amidu yekobana ne Mama Nyanzi okubaliisa akakanja bino sente baabyegaanye aziise entalo za byabufuzi. Ensonga z'okusaawa ebirime by'abantu saazitegeddeko wabula okuddamu okwerula empenda wakati zonna zitegeerako lwaleero bazze n'amajambiya n'ensuulule n'enkumbi n'obwambe nga batutiisatiisa baagala koona mayumba baagala kusaawa n'emmere bagisaaye. Ffe twaguza abatuuze bano bonna naye neewuunya nnyo okulaba Mama ng'agamba nti ayina ekyapa naye tumugamba kijjeyo takijjaayo. Naye ekibi neewuunyisa tebalina ssente baagala kukozesa kifuba okujja okugobaganya abantu ku bibanja byabwe. Ne muzeeyi atugamba nti tulye muwogo kati saawa ino banoonye muwogo boonoonye kasooli omuntu wawansi omusubira kuddukirawa. Kukaunga kali kukumyenya. Meya w'Ekyengera Mathias Mulumba Walukaga azze Bukubirire ne Poliisi era baliko abantu be basanze basaawa ebintu by'abantu abakwatiddwa. Eno egambia ezimu ku ze tubasuuziza zibadde bakozesa nga basaawa. Abamu bataddeko kakokola tondeka nnyuma abalala mbakutte ne Poliisi era mbatutte ensangi. Nkyanoonya oyo yennyini nnyini eyabatumye naye tuwere nnembe. Joan Nabois ne Shafik Galiwango, BBS Telefina, Ageesigika. Otyo abajjanja b'abantu abaliko bulemu beeraliikirivu olw'engeri abasomesa gye batabanguddwamu kimala ku ngeri gye basobola okukwatamu abayizi abaliko obulemu mu mibiri gyabwe. Balowooza nti singa